الله الهاشمي القرشي البشير النذير الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون amatenda majuvu agatali mu bukende evuga Allah yeka aye yaula Allah kwebe byo nabi yatonda yalina matendo agatali mu bukende evu tumusaba Allah sokusasira ne mirembe bideri nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatugira n'eddiini yaffe eno ey'obusiraamu naamira omwoyo gwange n'ejyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan nga Allah tumutya mu kyama ne mu lwatu bwe muli okwesiima ku dduniya kuno ne ku akhira tumwebazenga nnyo Allah olw'ekyengera eky'eddiini eno ey'obusiraamu ekitalina kyengera kirala kyonna kikyenkana gye yatulondera nga yeddiini mwe tuyita okutegeera omulezi waffe era nga yeddiini anaagikola mwagenda okusinziira okuyingira ejjana ekyengera kino tukikuume nnyo kireme tugendako naddala mu kaseera kano ke tulimu akazibu akaakaanayo kyani eri eddiini yaffe eno olw'ebikeme ebiyitirivu ebiri munda ne wabweru waayo ekyokubiri tumwebaze nnyo Allah subhanahu wa ta'ala kutufuula abantu n'atatufuula bisolo n'atatufuula biwuka n'atatufuula binyonyi tekwali kusalawo kwaffe tufuuke abantu yali yagadde Allah atufuule kyonna kyasobola era kyayagala naye yatuteeka mu bantu mu ebyo bye yatonda ekitonde muntu Allah yakigulumiza n'akiwa amagezi agakyawula ku bisigadde bw'otamwebaza Allah subhanahu wa ta'ala obeera weryazaamaanyiza bangi ekyengera ekyo bakiyisaako amaaso naye bw'otunuulira ebiwuka ebinyonyi ebisolo embeera gye biwangaaliramu n'omuntu empangaala gy'awangaala kikulagira ddala nti Allah yakwagala n'akusiima n'akufuula omuntu mu kufuula omuntu oyo Allah n'akulonderamu ekisinga ebbeeyi nga yeddiini eno ey'obusiraamu gye tulina okusaba ennyo Allah atukuumireko kw'abaatuttira tumusinkane Allah nga Allah atusiimye abalala basinza birala era ne babisaba gw'oyawula Allah mu bw'omu n'olw'ensonga eyo okumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala kyetukakatako nga tukola emirimu emirungi Allah gy'atwagaza nga ffe abantu ffe be yalaalikako eswala ttaano teyaziraalika ku biwuka teyaziraalika ku binyonyi teyaziraalika ku bisolo bujja kuba bulyazaamaanya bunene okuwangaalira ku mwaliro guno ogw'ensi ng'akasana akalabirira obulamu bwo kwa Allah ng'ensi kw'otambulira ya Allah ng'ebibala by'olya bya Allah n'olema okumusinza n'olema okusaala kyova olaba olabika bubi nnyo mu maaso ga Allah okubeera mu baddu abatayimirizaawo sala baganda bange abasiraamu
okwebaza Allah tumwebaza nga tuyita mirimu kwongera kukola bulungi lw'oyongera okukola obulungi ng'otegedde Allah oba omwebaziza soso okwebaza kuno okw'okuyita abantu ne bali omuceere ne batambula ne bagenda naye ggwe ki ekiraze nti Allah omusiimye omusinzizza bulaba Allah tegeeza mu Qur'an yekisiiwa n'atugamba nti wala dhikirullahi akbar gwe okutendereza Allah n'oyimirizaawo eswala ekyo kyekinene ku ekyo Allah kyakuwadde so si nti gwe okusaalako kinene wabula Allah kyakuwadde mu kusaala wala dhikirullahi akbar kyekisinga byonna okubanga osomye kulaani Allah n'akuwa empeera wala dhikirullahi akbar ekyo Allah kyakuwadde mu kusoma kulaani akbar kyekisinga obunene n'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu tumwebaze Allah nga tuyita mu mirimu ng'era bw'olina nnyo Allah okumwebaza senga akuwa ebintu bisatu mu bulamu buno obw'ensi ekisookera ddala kalban shakira omutima ogwebaza mukendeeza abasiraamu abantu Allah baawadde obulamu buli kiseera okubeeramu abo abakuba emimiro kalban shakiran Allah okuwa omutima ogwebaza ffe baani abakyali abalamu nga bangi bali wansi wa ttaka ffe baani abakyali ku mwaliiro guno ogw'ensi ng'enkuyanja y'abantu abatusinga obugagga abatusinga imaani abatusinga obulungi bali wansi wa ttaka beeranga n'omutima ogwebaza Allah buli kiseera tokuba mimiro buli kiseera tolaga butasiima Allah akuwadde ebiyungo bikola toli kasiru toli kiggala toli mulema n'olema okwebaza Allah kati Allah waakuwa kalban shakira omutima ogwebaza ekyokubiri Allah kyakuwa mu bulamu buno obw'ensi n'okitendereza nakyo Allah lisaanan dhaakira lwe lulimi luno olujjukira Allah nga lumwogerako beera nnyo buli kiseera aboogerako Allah beera nnyo buli kiseera abatendereza Allah nga buli kyonna kyolaba kutenderezaako Allah abantu balimu okutendereza Allah ne bakulima ne batuuka n'okulaba nga Katonda yabeerabira abamu bavaamu n'ebigambo ebyesitaza n'agamba Katonda tali feya Katonda si mwenkanya neeraba bw'otenda Allah n'ekitende eky'obunyoomoofu n'ekitende eky'obukendeevu n'omutenda n'ekitende eky'obulyazaamaanya ezo statement zifuluma ku nnimi zaffe olinaga Katonda tali feya Katonda si mwenkanya saalibadde mu mbeera eno ani gw'oyagalize eyali gibaddemu Allah bulwakuwa lisaanan dhaakira olulimi luno nga lwogera ku Allah oli mu mmotoka yogera ku Allah oli mu maka yogera ku Allah oli mu ffumbiro yogera ku Allah oli mu bwamakanika eyo wansi wa kiseka weefu mu kise eyo wansi wa yingini yogera ku Allah oli ku booda yogera ku Allah ate naddala aba booda mulina obudde mulina n'obudde obwebaka ku piki saawa ssatu oli awo weebase booti naye Allah n'akumma olulimi olumukola ki olumwogerako wabula n'owanda muliro olinga agamba nti woonoonyiiga bwoti Katonda tali feya Katonda si mwenkanya nti sente agenda zikuwa lwa mpaka neebona ekyanga neebona ofubutuka ebigambo ebyenkana ki amurun mahkum yasalawo n'ayisa ekiragiro kyo ky'otekeddwa okuba kyojja okuba weekyangira kyangira bwereere ekyokusatu
Allah chakuwa mblambu nubwensi iranga guwe musomo kwa fumutugendo kutamblida wazawjatum mu'mina tuiluhu ala taatillah Allah kuwa umuchalo mukiriza akuyamba ku mukugondera Allah kibuzo kitono nnyo bwekiti omuchala guwa wasa gulina gozaddemu abaana tuinuka ala taatillah alina kyakuyambye mukugondera Allah bwakulaba ngosala kebirevu akubirizo bireka bwakulaba ngogayalira fajiri akuzuku sogende kumzikiti bwakulaba ngogende wambo munyimbe mukusamira akubulire kitufu ekyokola Allah wakuwe ebintu ebyo bisatu omutima ogwebaza olulimi olwogera ku Allah nakuwa omukyalo omukkiriza akuyambako okugonderani Allah nobanga oyagala kufumbiza omwana wo oyagala endongo naga taata w'abaana omwana wafajja kubulwa emikisa tumufumbize ng'obusiraamu ebukola ki oyo gwe wafuna gw'olina akuyambako okugondera Allah olwaleero we njagala otwalira omukisa guno oluvannyuma lw'okunnyonnyola amateeka agafuga okuzza ku bakyala okunnyonnyola ahkamu nikah amateeka agalamula okuwoowa abantu bangi tetumanyi mateeka ga kuwoowa amateeka agafuga nikah okuwasa okuwa oba ahkamu nikah uzo itugera nikah buli mwakitegera kuba nikah yingira mu bintu bingi bye tugenda okulaba bani bo takkirizibwa kuwasa oyogereza otyo omukyala osiima otyo omukyala ani agaba omukyala omukyala ow'olubuto bamuwoowa tebamuwoowa omukyala ali muidda bamwogereza tebamwogereza ahkamu nikah ennamula oba amateeka agafuga okukola nikah olwaleero njagala ntankire ikhtiyari zaujatu assaliha okulonda omukyala omulongoofu yenna agenda okuwoowa agenda okuwasa ateeka eriisa ejjoji ku bukkiriza n'obulongoofu obw'omukyala gw'agenda okuwasa mwabaamala edda sirina kyenyinza bagamba wabula musigale mu ambuleera emu kwejjusa kutomera kwammwe naye akyasuubira okuwasa n'atannaba kuwasa tegeera ebigambo bino bikulu mubisinze ebimu okutumalako emirembe n'okutuleetera stress kubeera nga tuli buli kiseera mu stress n'emirembe okutubula yennonda enkyamu gye twalonda abamu nga twapakuka kupakuka kuzibu Allah wa kukuonya obo yambiddwa awabasinga wetu seererera n'olw'ensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala mu byatukubiriza atukubiriza okumutya wa min taqwa Allah mwebyo ebirimu okutya Allah ay yakhtaara almuslimu linafsihi ولأولاده زوجة صالحة تعينه على أمور دينه ودنياه ينالوندو مچالا أمرونغوف أروندو مچالا ويسي مدد
Eranga amusimi denabana be. Ye mucharu mukiriz, omurongov, akuyambako kutya Allah, akuyambako kutambuze nsonga ze din, ne nsonga ze dunia. Oya mulina, weba zenyo Allah. Ebisere bisinga obungi tulonda abakyala nga tubeerondedde ffeffekka nga totunuulidde future y'abaana bo bogenda okuzaala mu mukyala omu. Naye buli alonda omukyala la yakhtaalu linafsihi, teweerondera ggwe wekka nti omukyala akusanyusizza. Tunuulirayo ku kijja mu maaso, abaana bange balibeera batya mu mukyala ono. Ekikuwa sisa omukyala omusamize, gulabira ddala nga aliko ne mandwa, afuwe mindi, gwoyogera naye n'olabira ddala n'olulimi nga lwaddugala mindi, kiki? Oyagala okuttattanya abaana. Teweerondera ggwe wekka, weerondera n'olondera n'abaki? N'abaana bo. Abaana bo wabalondera ki? Singa abaana baalina chance etubuuza nga Allah yagibawa, ne bakola olukiiko lwabwe awaka, ne bakugamba nti taata waliko ki okutulondera maama ono? Maama adde mmanju n'afuuwa emmindi. Maama gw'olaba ayambala bummini. Abamu balonze bamaama bagenda mu kyaki, abamu balonze bamaama basawo baganda, nga maama yayigiriza ku kyalo bafuuwa batya emmindi ez'omusajja. Abakyala beekuma ku kyalo ng'omukyala gw'olina yayigiriza bakyala banne engeri y'okufuuwamu emmindi ez'omusajja eyagenda. Abo tebaliyo nga babalina. Buli w'olonda ng'omukyala tomwerondera ggwe wekka, olondera n'abaki? N'abaana bo. Naye ffe twerondera ffekka, totunuulira ku baana. Ekikulondesa omukyala nga mushirika agattako Allah, omwononefu, omuzinyi owakaliyoki, omuyimbi gwe batigaatiga buli ajja atigaoyo, n'ayimba oluyimba ku stage, ekisajja ne kiva ekyagala kimufuuwe ne kimuteeka eno akeetaano mu mabeere. Mukyala wo oyo ogenda omumukwatako ng'akyakufiiringa, pata zonna baazikola ki? Baazita zattattanna, baazita. Omuntu alonda bakyala bwe batyo. Bane bw'oba olonda omukyala otunuulira ku baana, teweerondera ggwe wekka, weerondera n'abaana bo. Ky'ova olaba abakyala abalungi bangi bw'ogenda eyo ku beach osanga abaana abayimiridde abalina kkala, abalina emibiri, abawanvu, abalina amaaso agazi na bwe gati. Naye teri abalonda nti basaanirwa okuzaalirwamu abaana. Obulungi bw'abo abantu babulaba bulabi. Naye teri amulonda nti oyo gw'abazaalamu abaki? Gwe kikulonza omukyalo omushiriku kiki? Gw'oyagala ozaalemu abaana afaanana bw'atyo. Omuntu yenna awasa omukyala alonda omukyala linafsihi wali auladihi zaujatan saliha mu'mina tu'inuhu ala ta'atillah. Alonda omukyala nga mukkiriza mulongoofu agenda mumuyambako okugondera Allah. Simanyi wali ofunyeeko omukyala ng'alimu eddiini, nga ne bwakulaba ng'osalako ebirevu akugambako.
Sason ate sosono akulaba nagama nti olabikanga olabiko olishabe lwaki tokendeza ku birevu birevu byonna ne bikusasamala oyo simukiriza sigwe bagamba nti mulongoofu omulongoofu yakulengera ng'engoye zo zikola ki zikweya naganti please naganjagala kwogerako naawe ngoye z'omusajja nawulira nabbi ng'aga zibeera waggulu waki nga bwakulengera ng'ogende wammwe mu kyalo okusamira akugamba obubi obuli mu kusamira so sitakuyambako kuleeta mbugu takulagirira eri basawo baganda akati tuli mu kiseera eky'obwavu gwe mukyala waakuyambye atya ku situation eno ey'obwavu mwe tuli akulagirira nti waliwo ebitatuukirira akugamba nti tweyongere okwenywereza ku Allah n'okusaala oba akugamba nti taata abudu obwavu bwo buntamye nze njagala kumuvinga on ndabira ddala nga ne Katonda takyasobola kugaggawaza oba kugamba nti twenyweze tusome nnyo Kulaani tusaale gw'olina gamba ki kati waliwo ababalagirira abasawo abaganda bona ogendako ewa Sekagundi nawulidde alina edduwa egy'abantu mbizibu oyo Sekagundi naye yasinga okuba n'ebizibu buli lw'olabanga omuwalimu mbu ali ku kyalo ali ku leediyo yeetadde ku Facebook ali ku TikTok akoola abantu abawa edduwa ez'enjawulo oyo akyasinze okubaako ebizibu bweba mmandwa yamutuulako kubanga amala ebizibu ali ogwo yaani Allah naye oli wagaseeka asome edduwa n'ofuna visa mu bwangu kyale yagenda n'amuzza oyo yakyasinze okuba n'ebizibu n'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu laba Allah baatumiza ku mukyalo omulongoofu Allah yagamba nti fasalihatu kanitatun abakyala abalongoofu kanitatun abagonvu ku mateeka gani ga Allah hafidhatu lilghaibi bakuuma n'ebyama ne beekuumira babba baabwe olwaleero abakyala baffe tebabazadde zaddemu gezaako oleete bulayisi kigambo ddieni okyogereko awakola baamaka bwe gafa olabe bwe muyingira mu lusirika mube nga abayingidde mu kasiko neetaaga nno ddieni ennaku zino ojja kulaba amaka bwe gataama ne Allah yagamba nti hafidhatu lilghaibi bakuuma ebyama ne beekuumira babba tuli fenna n'olw'ensonga eyo yambage an yakuuna min almaluum kirina okumanyikibwa baganda bange buli yenna agenda okukola nika anna man tazawaja imra'a buli yenna awasa omukyala limaaliha faqat ng'ekimukuwasizza ssente zokka lam yaziduhu llahu illa fakran Allah talina kyagenda kwongera okugyako obwavu buli yenna awasa omukyala ng'ekimukwagasizza si kirala wabula ki ssente z'alina teri kigenda kwongerako kirala wabula Allah okwongera obwavu omukyala awasibwa lwaki lwa ddiini bino byonna ebisigadde byeyongerako buki bweyonge naye ddiini agenda okukolerera abaana bo ku ddiini kati lwaki owo mushiriku lwaki owo musamize lwaki owo wakaliyoki lwaki owo omukyala ataliimu ddiini oli naatuuka n'okulonda omukyala n'amwasa naga ajja kuyiga gwe kennyini tolina ddiini ate otwala atalina ddiini gwe kennyini eddiini yonnafu obunafu obwongeddeko obuki obwongeddeko obunafu kale
buli enatu wa roo mchala nga amututiru wa sente zoka lam yaziduhu Allahu illa fakran Allah taina chagenda kongera okujja kubwavu wa man tazawwaja li hasabiha faqat amwasizo lwekitiibwa olwenda bikajala bikamu lam yaziduhu Allahu illa dhullan talina Allah chagenda kongera wabula obunyumufu buliwo wasanga omukyala n'omwogereza nga beauty ye yekka yekusise ogenda kwongerebwako bunyomofu naddala buliwo wasa omukyala nga yemanyi nti muki nti mulungi nanti ekitiibwa kye kyogenda okulya kasita onoomuwasa olw'obulungi bwokka nga naye yeekakasa nti mulungi omukyala gw'oli n'omumukakasa nti oli mulungi so si yekola ki kwekakasa bwaneekakasa nti mulungi era ajja kugana nti wanjagalako bulungi mukyala omulungi tebamuboggolera mukyala omulungi takwata mmanda mukyala omulungi talinnya booda ojja kubeera ng'akolerani kabaka gw'ojja kufuuka mumbowa kyebagambye nti awasa omukyala ng'atunuulidde bulungi bwa mukyala bokka tolina ky'ogenda kufuna wabula obunyomofu ajja kukukubisa obulungi bwe buli kiseera abukuteeka mu maaso ekivaamu nga takyakulabawo bebo b'olaba abakola enjala n'aziyingiza mu buliri n'asiba oluviiri tayagala mmukwatako kubanga alaba wa kiki wa kitiibwa kyava nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadisi eri muslim nabbi yagamba nti adduniya mataa edduniya eno kwe tuli mataa ejjuddeko ebyeyagaza naye wa khairu mataa edduniya ekyeyagaza kyedduniya eno Allah yakiteeka fil mar'ati saliha mu mukyala nga muki mulongoofu oyo gw'olaba asaala asoma kulaani ayeebikkirira kwe kweyagala kw'omukyala so soonajja okwambala bummini olw'okuba yeeraba mulungi omuleetera ejjiribaabu agenzi twalira nnyoko ebyo nabyo byambala omukazi ayambala ebyo mwenjagala mmwe bennyini benjogereramu wano olwaleero njagala ogezesa otwale jalabibu eriko sitira ng'ebadde njagala otandika okwambala ng'abakyala b'abalongoofu bwe bayambala ng'edda osibe nikaabu olabe kyajja okugamba awo ojja okukakasa nti gw'olina muki olaba ogulira abaana n'abibajjamu mujjemu ayagala okukoza abaana bange amagulu balaba ng'omukyala bwe yeebikkirira entumbu ekola ki efiiringa simoolo n'ekogga kale kyava nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuwa amagezi n'atugamba nti adduniya mataa edduniya eno mataa kyakweyagala naye abeeyagalira mu dduniya muno be balina abakyala nga baki nga balongoofu babayambako okuzimba ejjana ate abasinga obungi tulina bakyala batuyambako kuzimba muliro ayi nina okulaba lonki eyo muyimbi gundi yazze njagala sente njagala kukola luviiri nina okugenda ku mmoroka z'empaka ebyo tubeerako tukolera abo bantu tuli fenna yenna awasa alina okukimanya nti alonda omukyala omulongoofu bino bye mwetaddeko naddala ennaku zino mugenda kufuna obuzibu mulonda abakyala mubajja ku Facebook ku TikTok n'opiikingireeyo omukyala n'ogwa mu mukwano ogwa n'omuntu gw'otamanyi mujja kugwa mu bantu
baba mareke mirembe omukyalo obusiraamu bwatugamba alina engeri gy'alondebwamu niye olonda otya omukyala ku Facebook ku TikTok obufumbo bwabwe bwe bukyasinze okufa mu bwangu beerabira eyo ne basiimagana olitamanyi gwe alina oluusi n'ekifaananyi kye yateekako yateekako ng'akyali mu siniya 4 agenda omutuukako nga mukyala yamala dda ne tekino n'ebyalaani yabisambasamba dda amagulu gaakola ki mulunda mutya bwe mutyo omuntu akukuba atya ng'ekifaananyi kye kyekikubye gw'otalabyeko hawu olina omulaba entambula n'omulaba enseka n'omulaba ebigere n'omulaba amannyo n'olaba haiti ye n'olaba omubiri gwe ayimiridde atya naye nga gw'osiimira ku TikTok bw'ateekako ekifaananyi ky'omukyala ali e Bulaaya mugenda otuuka mu prosesi nika ate abamu ne mutuuka n'okupakuka n'olaba ekifaananyi ky'omukyala omusanze ku TikTok era ne babawoera ku online nga tomulabanga nako bwewoowa omusezi bwewoowa omuntu aliko emmandwa bwewoowa omuntu atajja mugundiyo bana ye ba boys child what happened to you omulabidde ku TikTok babaweddeku online nga ne seeka abawoye naye aliko online iyo marriage eniwangala eti kivaamu baba bakafumbiragana mu mwezi ogwo nga bakunoonya onojagala muddiza mahalege seeka saamanya mungu yangezesa yakugezesa gwowagwa mu kizibu ennonda tetulonda bwe tutyo muddeyo ku nkola y'abaatukulembera abalongoofu nga gye tugenda okulaba nga tumaze okulaba ennonda y'omukyala tugenze ku ikhtiyari zawju assalih omukyala alonda atya omusajja omulongoofu wali tubadde ku mukyala naawe bakulonda naawe bakukola ki bakulonda omuki omusajja bakulonda aya gye nsomye eri mu suratu nisa aya ya 34 fasalihatun qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah ntegerekisi kaakati tugenze omukyala alonda atya omusajja ate bw'otuuka ku abo bannyinaffe ate bambi bo bagwa mangu mu bizibu n'agwa mu musajja talina kyalina azimbya waleti mulimu bipapula temuli sente amulimbyelimbye nga bw'alina fakitole kumbe kanaabe murokazi bamuwa okwoza mwajjira n'amukubaganya kakazi katone kagwa mu bikopo kagudde mu mukwano kagambye taata batuwoowe ono Juma simusubwa kumbe Juma sagalaga nti kanaabe talina kyalina hasula na wansi talina na mufaliso n'ekitanda talina n'ennyumba bamusuza busuza mutemulabanga bakanaabe avuga emmotoka gye bamuwadde okwoza najja n'ayogereza omuwala n'amumatiza n'amukakasa nti yange tuli wajja ne kawundo nti yesi eyo netwala abaana ku ssomero ate leero oze ne prado ti eyo ya mukyala wange number one buli kubanga ye bambi bamuwa buli kika kya mmoroka akyoze bakazi nekaga nafunye omusajja yamalayo oba ayina emmotoka mmeka sizimanyi na muwendo maama bwe sigenda n'oyo omuvubuka emikisa gyaffe tujja kuba tugyetemeddeko kumbe gwagamba alina emikisa akuŋŋanyiddeko bisiraani mulina okwetegereza naddala abaana abo abawala mbasaasira
kadi waluwa baba bereye buwelu bemwakazake ya kadamu abo bo betaga ministry namba ebabulirira nokola sent nowerero musajja nomugulire ttaka nomutonera buli mwezi era nze mbebaliza Katonda okubwanga mulina abakyala ababa wa sent ekyo nje mbebaliza Katonda muli baamaanyi ngolina kuterako buli mwezi gukumubugumya bubugumya yina akwata omusaala gwe yakutegeera mu bufere anti bambi mugenda ne mbuga anti baba tegera te nimbali yako sente zaabo muwala n'akaaba sini zeyali guzeemu poloti zeyali guzeemu ebintu bye nuzimuli akate nga tumwagala obubufere hadha gishi khida okukwenya kwenya bukumpanya okulimbalimba omuwala ate n'omulyako sente ze kali waliwoje yansindikidde ekifaananyi ky'omusajja simanyi abeerawo yaŋŋambye bannansana bw'agenza akwanyakwanya abawala waabalyako sente n'amasimu ge baba nago agabajjako namugambye mumwasiriwala kutuuka ku ddaala ki ne bakwogereza n'otuuka n'okuwa omusajja sente akukola ki akwogereza n'akugjako n'essimu atubbye bye seeka nzikiriza omuteeka ku TikTok namuge tutawaana saba Katonda akuggyemu obutamanya n'otegeera yawowooli n'amubba sente n'amugjako neki ate naawe era n'ogenda teeka mutuyambeko mumwogereko gye babakwanira tetubaayo ntegere kisi kale naawe omusajja bakulonda bakukola ki yambage ayakuna min almaluum ikhtiyari zawju assalihu sahibu ddin omukyala yenna alina okutunuulira omusajja gw'ayagala bakole naye nika nga musajja munnaddiini huwa sababu saada fi dduniya wal akhira ensonga y'eddiini y'ensonga y'okwesiima kwammwe maka ku dduniya kuno ne ku akhira falitahrisu lmaratu lmuslima mukyala omusiraamu yenna alina okufaayo ala ikhtiyaari saahibu ddiini kunoonya omusajja alimu eddiini tulifena fahuwa alladhi yattaki llahu fiiha yoyo omusajja gw'ogenda okulonda alina eddiini agenda okutya allah muggwe wayahfadhu karamatuki akuume ekitiibwa kyo olw'eddiini wayasuunu irudhuki akuume n'ensaazo saahibu ddiini olina kulonda musajja nga alimu eddiini so si bino bwemwegiriragirira ku bavubuka simanya njagala omusajja alina 6 paks alina emisuwa bagiyita misuwa kikikikikyo 6 pak nakikiki mu luganda mifumbi seeka nyambaako emiwula ate esika obadde ki bagiyita ki mifumbi mifumbi kya luswahili kya luganda yakwata ennyama yakola ennyama agenda kusitula mu bbanga bawunsa gwoyagala kiki bakugambye kulonda musajja alina ki yagenda okukuuma ekitiibwa kyo atya allah muggwe tuli fena kyava nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadisi sahahahu nasiruddin albani era erimu ibuni maja nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam hadisi ya abi huraira idha jaakum man tarudawnahu dinahu bw'abajjira gwe musiimye eddiini ye wa khulqahu ne musiima ne karakitaazi ze ennungi omusajja ebintu ebyo eddiini ne karakitaazi
Sajja atalina mpisa atama. Atalina dini atama. Uyugujo kusangu msajja akubu mchala na mujamu amanyu. Na aliko mchala angatamu wade chakulia. Na yu msajja alimwe dini amanyiwe siwa mchala chakulia buliaza amanya. Bwesiwe ilerabana be, Allah jakumvunana. Bwesimu funira wasula, buliaza amanya, Allah wagendo kumbu zaku. Sahibu dini. Aline mpisa, tajia kuisamu masu. Ajia kuvaluinga familia yo, ajiwe respect. Mama wamu HT wanitatawo. Ni uwalira abantu abatalina mumpisa, chuvula banga baisa. Muba mama baba chala babu amasu. Usangu umukunga awanyi siganye bigambo ni tata umu wala. Ngabalinga abadinga naku. Naga mzee isagala nyoku manyira. Tewazala zabu. Mwala wabu mwagala mchime. Umuntu ya afana na wati afugu tuke bigambo. Abira na mpisa. Taba na mpisa. Umuntu waline mpisa wabazadebo mchala wechitibwa. Naba tuwala nti unu mama we, mama wa mchala we. Unu tata we, amuzali lo mchala, lubiri izili we. Yuyugubwa gamba swahibu din, swahibu lkhuluku. Alimwe din, alimwe mpisa. Awe mba muteka banyi na zerios erise joji. E dini ne mpisa. Kubange sende ze munu unyamba sajja, njagalari na waleti, sende bakola nkole. Lero wezire nchate ziri wo. Mwulaba alimwe dini ne mpisa genda. Talina sente nchaja zifuna. Bakula nkole. Gwogenze na inga aline sente. Encha zikolachi. Zigwao. Sente Allah tuwazika mbuazisi. Nchani wabado mgaga na hava kuruguduru wabagaga. Akati nwali wataba wala abagwa na abasajja abagaga. Ngobugaga bambi tagenda bwe ya galiramu. Ngataku kiliza nukua ataku mutuwaru gwe. Nemi tuwa leta nungataku kiliza. Hakutuwa lango mumbo wa. Hakutuwa langa hausigaru. Kubanga abasajja abagaga bali nechizi. Wechi. Botavalu inga basajja bachala bebalina. Batono nyo. Takula bau. Okujja konga Allah kusasidde ate. Obugagga nemberanga mbukoze bameka. Nebu n'obugagga bwe mugwa mbwe musanze abantu nga babutobera dda. Gwe nojja ogwa mu bintu bye. Ayinza okulangira gwe. N'atuuka n'okubuuza babaziika wa. Kati oli n'agamba njagala omusajja omugagga. Obugagga mulina bukola bukozi. Otaddemu effort ki mu kukola essente ne bbaawo. Gw'ogamba njagala essente. Njagala omusajja alina essente. Mulina zikola naye. Kubanga omusajja buli wafuna ssente ng'oli naye. Obeerako obwogerero. Naye gw'ozisanze naye onooyogera otya? Kale nakusanga n'essente naye tozimpadde. Naye ono bw'omugamba nti kale najja nga tolina ky'olina. Netukuba amatafaali. Netuzimba, netugula poloti. Ajukiramu naye yeekubamu. Abeeramu n'akagamba mukyala wange ono tutobye. Tuvudde wala. Naye ono gw'osanze mukalinaayo akutadde mu yokusatu. Ajja kukola akazannyo ka sinimaali. Sinimaali omanyi kye yakola? Bwe yazimbira Kabaka olubiri. Olusinga ebbeeyi mu nsi yonna. Kabaka yamuyita. Namugamba nti ingini ya sinimaali. Osobola okuzimbayo olubiri olusinga luno namugamba yi nsobolera ddala. Kye yakola yamulinyisa ku fuleesi embayo. N'amukasuka wansi. N'amutta. N'amukkata wansi. Nga ki kyamulanga? Aleme kuddayo kola ki? Kuzimba lubiri lusinga ki? Abola bubajja olugero lulamba nti jaza usinimaali. Empeera ya sinimaali yali ki? Kufa. Alimweyagalira mu bintu. Bimuguddemu obugwi.
funo musajja nga ali mweddin musajja ali nachi ali ne mpisa wemba mulonda abasajja mutunulire ensonge yokubiri nabbi sallallahu alayhi wasallam jeyogera mu hadisi ya Aisha qalat Aisha Aisha ganti nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yagamba takhayyalu linutfikum mutunulire uwawe mugendo okuteeka amaziga mwe buli omu atunulire wagenda okuteeka ettondo lye wankihu al akifa muwasa abasajja mufumbirwa abasajja bimukwatagana nabo mu ddiini wa ankihu ilayhim era abo abasajja bimusiimyeko eddiini bemba mufumbiza abaana bamwe buli omu alina okutunuulira wa wagenda okuwummuliza amazzige owummuliza otya amazzigo mumusamize musajja alina amasabo ogalabye nako wabula oyagala mufumbirwa mu olw'okubaawo omusamize tewaggwa nkoko ndowooza munaali ezo gw'oli ku nkoko eddiini ogikola ki ogisudde amusajja omuganda omusamize omuganda aba mulungi temudaaganva la ilaha illallah muhammadu rasulullah wallahi tulina ekizibu kiri mbaana abawala balwawo okupikinga mulimu abalina entegeero eyo bomusajja omuganda awakati wabulwanva buli kiseera asala embuzi bamuleetera enkoko naye eddiini ogise waliwo ekisinga eddiini ebbeeyi tekiriyo kubanga teriyo sente mu nsi muno ziguwola muwendo gwa busiraamu tezibangayo era teziribaawo busiraamu bwe buli waggulu neraba gw'ofumbiddwa musamize musawo muganda toyagala kumuta waliwo abaana bakimamwa nnyina abo b'omusawo omuganda yabalimbalimba ne bamukima ew'omusawo omuganda mukoddomi waabwe ne bamumuggyako ne bamutikka mu kamunye ne bamugamba toddayo tukwegayiridde togenda wa musajja oyo musamize tomuddira gwe baakatuusa awako ekiro ne kabula ne kaddayo mu ssabo olina kulonda musajja ng'alimu eddiini alimu eki ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam kyatugaa nti takhayyalu linutafikum buli omu atunuulire n'abaana we ettondo erigenda okugendamu ligendamu lya musajja afaanana ki bano eddiini kikulu gye mba mukulembeza mu basajja n'empisa bino eby'essente sente bakola nkola eyi jegerekisi ate tonyooma muntu talina oyo talina kituufu oba tolina ebyo tujja byogerako nga tuyingidde amateeka ddala agakola ki agafuga okuwasa jaa rajulu ila alhasani albasari mbuulize ekyafaayo kino omusajja yajja eri hasani albasari omu ku batabiin fakaala n'amugamba nti inna li bintan nina omwana ow'obuwala uhibuha naye mwagala nnyo omwana wange wakad khatabaha gairu wahid abamwogereza bangi abazze nga bamwogereza basukkamu omu faman tushiru alayya an uzawijaha ani gwe ŋŋamba mufumbize qala yamugamba hasan albasari zawijuha rajulan yattakillah mufumbize omusajja ng'alimu okutya allah fa innahu in ahabbaha omusajja oyo bw'ana amwagala akramaha agenda muwa respect teriiyo kibi nga kufumbiza mwana wo ng'omusajja gw'omufumbiza tamulabawo wa in abghadaha ne bw'ana aba afunye muli ekimunakuwaza ekimunyiiza lamu yadhulimuha tajja muli azaamaanya olw'eddiini gy'akola ki muntu atalina ddiini aba aweddemu buli kyonna kyayagala akikola ki bibubula baatambula omukyala n'amulekaawo tayagala kumanya naye omuntu alimu eddiini yeekubamu naga allah bw'alimbuuza alimu empisa yeekubamu
Nirabu musajja wabuza Hassan al-Basri. Mwana wange mwagala nnyo, bamwogereza bangi, ono gundi amwogereza, ne gundi yajja namusaba. Mwana wange mulungi, ali Bulaaya yatiba. Naye mwani. Omunaijeria amwagala, ne Sekagundi amwagala, ne sinaga nti. Zawijuha mai yattakillah. Fumbize omusajja alimu okusinga okutya Allah. Fumbize mutya Allah. Ekyabakyala batufumbirwa lwa kutya Allah oba balina bye babaza. Gwe yakufumbirwa yakubazaako kiddiini. Muli bwakutunuliraga nti Allah eddiini yo yankuba. Mpulira obusiraamu bw'olina bwe njagala. Baabagamba ki? Ha? Sente. Yevula baziba weddeko ne babaddukako. Bagamba I want to move on. Geda kubba cheyo. Akuweleza WhatsApp nga yatu said ali Jordani. Abana nabalese wasenga wabwe kagadi. Yo joku bajja. I moved on. Nako wa. Waluwo nabadde ku mbaga okwosajjo. Sajja nanyumiriza ekigambo. Katuna embaga enneme. Yange nti seeka. Obwavu bubi nnyo. Ne mugamba okitegedde leero. Ne mugamba okumanya obwavu bubi nnyo. Ne mukkaatiriza. Ne muga okumanya obwavu bubi nnyo. Tebumanyi kansa. Tebulinaayo ndwadde ebwenkana. Nanga nti seeka obwavu bubi. Napakira mukazi wange ne muwa abawalabu ne bwe yatuuka eyo ne mubuzaako wange odda ddi nangamba nzire wo nkole ki gwe atayina nakagaali nakagaali ke wali olina wakatunda nzire nkole ki eba bikugamba lwaki Katibo bagalachi Obusiraamu bubagamba ddiini gye baba tunulira mumwe n'empisa ate bo batunulidde ssente Baneye ekigambo ekisente tuleme kikulembeza mu kufumbirwa mu kuwasa kulembeza ddiini eddiini erimu byonna Ntegerekisi Katonda bakuwa ddiini Ngoli musajja ategeera ate waluwa abalina eddiini nga tebategeera. Naye Allah bakuwa eddiini ng'otegeera oba omazeeyo edduniya n'akhira. Era omukyala osobola okumwagalira ku ddiini kuba eddiini yetuyigiriza abakyala tubaagala tutya. Tubalabirira tutya. Olabirira otya abaana be. Weeyisa otya eri bazadde b'eddiini. Njagala olwaleero okufundikira. Ensonga zindiko nti bwe tuba tugenda mu nnika abazadde tuyambe ku kulondera abaana baffe abasajja muleke kulekera nnyo baana bammwe babuwala kwerondera basajja nga be balina ebitundu 99 mu kusiima abasajja be bafunye Ogena bino n'obyogerera mbaana abawala era nkimanyi ba commenting. Tata yagenda ofumbayo. Nina okweretera gwe njagala gw'ogenda ofumbayo. Senga tunadda ku asulu. Gwe tekigaana kuleeta musajja. N'ogamba taata w'amukole ki? Amutunulemu amulabe. Taata wo bw'ana amala otunulamu kuba sisuubirayo nti waliyo omuzadde. Ayagaliza omwana we kiki? Ekibi naye wuliriza ku bigambo bya taata nga alina kyayogedde ku mukwano gw'oguddemu taata muwulirize ne maama omuwulirize naye abazadde muyambeeko abaana bamu okubayambako nga bakyuzinga abasajja ababeezi be bagenda okubeera nabo kubanga obufumbo tetulinga lugoye kati mulabe kanzu eno
Sobolo jiege zamu ni inda wanga tentu. Kencha ni njivako. Na yu bufumbo kastobu yingira mwe pava. Obobu yingidemu. Uwinza na ukutuku kwa gala. Omusajji omwe yambule na agano kusayiri inga kumpapla. Na agano nakuwasa. Sende zange sinna zimalayo. Na agano sende zange sinna zimalayo. Nchari kuna nasizo kaze naje na kasero. Sina kuata kutanka, sina kuata kumahale, sina kuata kugome size na wamama uo, enteze na leta, sina zikuata kuchari kuna nasi. Ni wamga saini inga, nga ganyi. Acha kukulachi. Kati obufumbo siru goye. Nti ogenda kuruwe ya ambula moga ambi urundu mazi urundu gavide my sister, urugundi ya ruambale. Obufumbo. Chichinko mtu obula mbo mtu mwagenda okuwangalira. Ate tekinyuma nnyo mtu kuyitiriza kubeera Maria. Ono bakuwa neruli bakuwa neruli noli nakuwa neruli nakuzalamu abalongo nakuzadde mbabiri. Kivonga baga nti omuwala ye mukyamu. Obufumbo bwamukola ki? Bwamulema agenda atalabutazi. Kiringira mmwe omukazi gwa soka to kyamulina no kubiri tumulina no kusatu tumulina wabulo wasa wa 12. Ninga balibo naba asoka. Bonaba kugenda kateto fisa angakono. Wabulo wasabu okulachi. Buguba. Impasa na yote liyo. Mulime kubeda bamizuwaji. Umuntu wa wasawa sanga buata. Waso nywezo. Waso nywezo. Oyongera kubuchi. Na yetu nuli la batu kule mbira balongofu. Webalo ndiranga abana babu abachala. N'abaana baabwe ab'obulenzi nga babayambako kubatunuulira ne bw'oba oli mulenzi kkiriza taata waakugambe nti maka ga wali nalabyewo omwana omuwala ne bw'oba oli mulenzi ne bw'oba oli mwana muwala ntegerekisi la haraja yakhtaara al aba zaujaati li abnaihim tekirimu buzibu era tekirina mutawaana abazadde okulondera abaana baabwe ab'obulenzi abakyala n'okulondera abaana baabwe ab'obuwala abasajja falakadikana hadha da'abu salihin eyali enkola y'abaatu kulembera abalongoofu balonderanga abaana baabwe ab'obulenzi abaana abawala nga batunuulira famire balonderanga abaana baabwe abawala abasajja nga balina bye batunuulidde ebyokulabirako bingi kisookera ddala Musa alayhi salatu wassalam okufuna omukyala we ani yamulondera taata wa mwana muwala Musa bwe yamala okutuukayo Allah agamba kala inni uridu an ankihaka ihda ibnatei hatain njagala mwana wattu Musa nkufumbize ku baana bange bana ababiri ab'obuki ab'obuwala Shuaibu alengedde mu Musa ekitende eky'obugumiikiriza n'eddiini n'amusongera ku baana be ab'obuwala baalina bwe wali olabyeyo nga ggwe omuzadde musajja ki munnaddiini gwe wali otunuzza mu muwala wo gw'oyagala afumbirwe n'omugamba nti mwana wange waliwo omusajja alina eddiini mbadde njagala omufumbirwe naye Musa Shuaibu taata w'abaana ab'obuwala yasongera mu Musa n'amugamba nti inni uridu an ankihaka ihda ibnatain hatain n'amuwa obukwakulizo ojja kukola wano emyaka 8 naye fa in atmamta ashara famin indika bw'onojjuza ne gibeera 10 kiri gy'oli ninga Shuaib alabye nga Musa asaana awase ku baki mwoyo gye mutambulira abazadde abasajja temulabibayo basajja bagwana kuwasa baana bammwe naye omwana wo ne bamuzaalamu ali ku boys court emmanju ne bamuzaalamu omwana asooka osirise wabula obuuza mukyala wo nga muli mu ddiiro Zainabu ali ku ki gwano betusadde nabo bano tolaba omusajja agwana kuwasa mwana wo muwoza abaana babadibyeko ku nzija mu bana abali wano
Temuli asana kuwasa kubana bo. Mwagala kugena mu state house. Burubi nyini bo sala na bulaba mwa musajja munadini. Mugenye nti ninaye owangu mwana omuki omuwala badde njagalo je olondeko gwono obulonzi ate siggwa omuganti twala kiri kubanga mugenye ne mulabe byana ebiraluse noyagalo okijjewo mangu tekitegerekeka mugambe nti seeka mu kisaaka atyeyo ewange ninayo kinnantongo kyana kirungi kiwanvu kirina ensingo kirina amaaso ninayo ne Sumaya mumpimpi naye Kulani mweri naye ali kino ali bwati ne bwati omulaga abaana omugambe gwolondako kati yajje hapikinga interest oba ntegerekisi abantu kulembera abalongoofu bw'abatyo bwe baakolanga okufumbiza abaana baabwe ab'obuwala baayambangako okulondera abaana baabwe niye abaana baffe babazaaliramu ku lujja basiraamu bali ku boyzi koota emmanju n'abazzukulu aba haramu wallahi teriiyo kiswaza ng'oli mumaka nga mwana w'okujja na lubuto olwa haramu sajja tategerekeka oluusi sina musiraamu abamuzaddemu n'ofuna ekizibu bagenda okuleetera famire nga basamize omwana gye wawakankula erisajja lyonna litudde ne muddiro liriko emmandwa ate kati ffe abasajja obuzibu tulina eyo bulemu tugiza ku bamaama baabaki noga mama Zaidi laba omwana wo ayinonya amaka gange bulemu fa abasajja tuzizza kuba ki nomugo omwana wo ayinonya amaka gange answaziza kucya omwana wo guyambye eki nga taata bwe yali Musa mbawadde ekyokulabirako Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yu'ridu ibnatahu Hafsa baada an mata zawjiha ala Uthman ibn Affan Umaru yennyini ibn al-Khattab banu basalafu abatu kulembera abalongofu yakwata muwalawe ayitibwa Hafsa nga amaze okufiirwa bba n'agamba Uthman ibn Affan n'amugamba nti omwana wange wali badde omuwasa thumma Abi Bakari bwe yamala Uthmani bw'atafuna interest n'agamba Abu Bakari Siddiq paka nabiru yakola ki lwe mutwala mutimula bayo basajja balongoofu basaanira baana bammwe mutekinga ennyo wano point naddala nga Allah akugezesezza n'ofumbiza omwana we eri omusajja asooka Allah n'amujjulula beera mu bulamu bw'okumuyambako okumufunira omusajja anaamukuma akuma kuba kati guli musajja mukulu ozadde nako omwana we afiiriddwa bba namwandu musongereko ng'omuyambako nti omusajja gundi yalikuwasizza oba omuge nti haji gundi ewange ninayo omwana jangu omukole ki muwala wange mulungi munaddiini waalimuwasizza obanga muwalawo ali divorced buli wafunanga omwana gw'olina ne bamugoba mu bufumbo obusooka bambi beera nnyo mu bulamu bwe omuyambeko okumukyuzingira afune omusajja omutuufu kuba luli yatomera oluusi yatomera yaleese eggaali gye yeevugira amayembe gamukutukako n'atomera n'anuubuka kati taata gw'oli ku ki steri muyambeko omukyala yenna ng'aweereddwa talaka yeetaaga addemu afuna omusajja omutuufu atali ng'oli atajja mmuzza munnaku y'oli ne bw'aba afiiriddwa bba afune omuntu omutuufu neraba Umaru
Bwabo nabona ne muwala we Hafsa agenze eri Uthmani amugenze nti Uthmani omwana wange. Feddirwe tusongera mbasajja nabuga nti Abdurrahmani omwana wange. Abasajja abo buli womugamba nti nkuwadde omwana wange gyali eka ajja vuva luwinge w'omwana. Sibagambye nti ate mbakwate bukwasi omala kumulaba ng'omumanyi. Ng'omukola ki? Mukukyale wammwe temulina babe mumanyi. Ekibadibisizza abaana b'obusiraamu babeera mu gundi mu manju. Omwana mukulu ali mu nnyumba mwoli weegatta ne nnyina naye ali omwo ategeera weebase ne nnyina akulaba. Mutimulaba ekintu ekyo nga kyansonyi. Naye ng'abasajja gye bali mwenna abali wano muli bafumbo mwanike emikono abatannabakoosa. Olinda ki bulijjo? Sheikh no yangu wabote wuno tumufunye sebe nchanko itaga uofisi yange wali ojombulire ekizibu kyo kiki nkuwe ku baana b'obuki b'obusiraamu niraba Umar bwe yakola omulala aluwa gwe mbadde nakulekamu obadde wakafiirwa omukyala nakulekamu sokwe الحمد لله بعين ono be bamukuba tabiina abanene imamu tabiin yuzawiju ibnatahu ala dirhamaini litilmidhihi kathir ibn abi wada yafumbiza omwana we eri omuyizi we yakwata omwana we w'obuwala n'amufumbiza ne dirhamu bbiri eri omuyizi we. Baseka tebalina baana. Mu bayizi be musomesa temulamu basajja bannaddiini. Ng'olaba asaana awase ku baana bo. Mu musomesa busomesa ne mutambula. Mu abo bennyini b'olaba abatudde mu ddalasa abakusomako mw'obojja omusajja omuvubuka awase omuki? Awase omwana wo. Wakad kanat ibnatu Sa'id muwala wa Sa'id min ahsani nnas. Yali mukyala mulungi adaban mu mpisa wa alamuhum bikitabillah ngamanyi kulani wa sunnatu rasulillah ne sunna za nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa arafuhum bihaqqi zawj yali amanyi nkwata n'okulabirira omusajja walamma kana kathir bun abi wadaa fakiran neegwe yali amufumbiza kathir bun wadaa yali musajja mwavu kiki yakola أرسل إليه سعيد بن المسيب بخمسة آلاف درهم. سعيد يكنين ناقوات الدرهم وينكم يز تاتا وموانا قال له ستنفق هذا نام غيز الدرهم وينكم التان بيرا نزو زوغين وكلاب درهم وموانا وانجي متان دكرا وبرم نام مو تريو بسجل الوالي روبا غقان غمولينا سنت ninga abaana bamwe balyetaaza abasajja nga musobola okukwata abasajja be musiimyeko eddiini n'empisa naye olw'okuba tebalina ssente n'okwata obukadde asatu n'omutandikirawo bizinesi alabirira omwana wo naye ssente okanda kuwowa haki yakuna abaana b'abawala bali ku lujja ssente oziwasaamu bakazi abaana bali ku ki kwetako miliyoni abiri oziwa omuvubuka omugee tandika bizinesi mutandikirawo obuki yali nkola y'abaatu kulembera abalongoofu mufumbize abaana bamwe eri abasajja ne bwoba olaba omusajja talina ssente
kwata sente omutandikirewo muki omulimu omugayi nti njagala okole ate osobola n'otandika omuwa n'omugaa njagala okole n'olaba nga musajja mukozi unajja kusobola business n'omugaa ngenda kuwa muwala wange jangu eka demu muli awo sente muzireka mbiraamu miliyoni zange ezo olukumi mukolanga bwe muti mugiranga bwe muti olumbe lwange lujja kumalawo ennaku musanvu munkaabiranga ennaku nnya mayite ejja kusulako egindi musalanga ente mukaaga ezo zonna ente lwaki tokwata sente n'oziwa omuvubuka ng'ono boy child atannaba kuwasa n'omugaa atandika okukola sobola kukola mulimu ki sebo nasoma obwamakanika nkanika firiji mugulire firiji nnya atandikira awo mugaa oluvannyuma lw'omwaka jangu eka nkuwa omuki omuwala kubanga omaze omulaba musajja muki mukozi naye abaana mubadibizza ku nzija bwabutabafaako mwefaako mwekka babazaaliddemu abaana ku nzija abo nno abaatukulembera abalongoofu bwe baakola omulundi ogujja la tatazawaju lmara bighairi ridaha tugenda kutandikira omukyala tafumbirwa nga tasiimye oba tebamufumbiza nga tasiimye bwe tunaamala okumaliriza ekyo tuyingire mu kwogereza omukyala mashuruiyatul khitiba okwogereza omukyala bamwogereza batya ntegerekisi wanadharu ila lmakhtuba gwe twogereza ono kiki kyetumutunulako abamubogereza abakyala n'atuula naye mu kafe javas n'amuliisa tannafuuka mukazi we oliisa omuntu gw'oyogereza n'omulera n'onyumya naye ekiro n'onyumya naye nga weweekomba kefaatha kibulabo olwaleero abaana baffe babalozaako ne babakola ki ne babaleka abo kasita omusajja amale okulozaako batono abadda nga musese njogedde kye muli awo nja okutandikira maze okubategeera nja okutandikira omulundi ogukola ki oguddako njagala kumaliriza ebigambo byange ebyolwaleero nga mbategeeza darasa ya sunna gaggadde egenda kubeera mbalala ku madarasati nusura sunna ku ntikko ejja kutandika mu mwezi ogw'omunaana August ennaku z'omwezi asatu mu lumu n'olumu Septemba wali ku madarasati nusura ennyamitanga tubasaba mwenna abasiraamu okuwagira daruswene ey'ekitiibwa kubanga awatali sunna tewali bulamu bwa ddiini sunna y'enkola ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam obulamu bwe enneeyisa ye empangaala ye tugiwagire ate tujje tusome nga tuyita ku simu 0771 60 899 erimmanya ga Muhammad Jengo ne 0702 39 12 3 ne 0753 73 15 16 bwe tuba twagala okusapootingako ku ddalusu yaffe neyekitiibwa tuyite ku ssimu ezo ate tujje tusomenga ennaku z'omwezi asatu mu lumu era nga lumu Septemba sunna ku ntikko darasa ya sunna gaggadde basaba mwenna abasiraamu gyetabemu wali embalala baganda baffe abo abategesi ku madarasati nusura ffenna tubeere nga tujja mu kusoma tujja kufunamu empeera nnene tusobole okwawula obusiraamu obutuufu ku busiraamu obutali buki obutali butuufu otegeere nabbi sunna ze enkola ze sunna kyeki kuba mulimu abantu bangi abajeregerera sunna oli naalaba omuntu ng'akola sunna n'amujerega n'aseka naye nga tamanyi asse buki busiraamu bwe n'olwensonga eyo mujje twetabe mu ddalasa eyo gaggadde
ya sunna kuntiko sobolo kutegero dini ya fe no usilamu gwariro nkomya ube idhinilla tuli kumateka agafuga nika tugenda kuyingira mu kuogereza omulundi okujja na amateka agafuga okuogereza gwoyogereza bamwogereza batya mumala kiseera kinga mwogerezeganya myaka esatu oyogereza mukazi oyogereza muki emyaka egyo gyonna kubanga okwogereza kulina okubanga kulina ekiki ekiseera tegerekisi notandika okwogereza omuwala ali mu senior one nti wali malira university okuba kuyita kwogereza okwo omulundi ogujja inshallah tujja okutandikira mukkirize tukome wano naam shekhu suratul qasas suratul qasas inni uridu an ankihaka ihda ibnataini hatain suratul qasas aya ya kumeka siku atanyonze no aya namba zazo wa hafizu we namba wanema ntengu kwate aya kwate sura kwate ne aya namba yayo nino kwelekera mu kubongo obusobola okukola ebirala aya n'okwata aya esuula mweri nejjuzi ate okwate nenamba yaki ti aya yasatu mwenya ekirala abasiraamu baleme kutwalira yiri bweno mu mbeera ya muzannyo omuntu omubuulire essuula mweri omubuulire ne aya gwegenda osome osobole n'okufuna empeereza okusoma ki pulaani paka lwogikola ki lwogizuula naye bakulagire peegi ki epeegi ebitaanaana aya ki nti yasatu juzu ki nti ejuzu bweti mwirimu mwagala kufuna yakumwanjo bwe mutyo omuntu mugambe eri mu suratu yasini genda osome essuula yonna paka lwogituukako ofune n'empeereza esoma ki kulaani naye oli naakulagira ne peegi ne juzu ne aya noga ku peegi esooka bw'ova ku peegi esooka bw'oba otandika ey'okubiri ogwo guba muzannyo sibu suratul qasas genda ogisome mungu akuwe n'empeerezo ogisoma ojja gizuula assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu maliriza